Mr. Update nkomyewo nate mwebale kubaako mwebale kubeera nga mugoberera ensonga mwebale nnyo mwebalire ddala abali ku the updates online page live eno gye nkoze nzize kwebaza abantu abali mu UAE United Arab Emirates benzize okwebaza abali mu nsi bayita Dubai abakoledde wamu okulaba nga tutaasa mwannyinaffe ku makya gw'embaloopedde abadde mu kiyumba nga bamusibidde mu nnyumba nga kugamba ekibadde kiddako kubadde kumutugumbula naye abantu be UAE mwebale nnyo mwebalire ddala abantu be Dubai thank you so much solidarity gye mukoze ku mwana ono gwe bayita liita simanyi bwennyeza kubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala mutadde omuwalabu ku nninga paka lwasesemye lwita sharinga yita muno mbabuulire abantu be UAE kye bakoze okulaba nga tusechualinga lwita okubeera nga awona amannyo g'empisi bantu be UAE thank you so much sharing live video eno mbabuulire abantu be UAE kye bakoze okulaba nga tusechualinga lwita ku makya gwemba zewo nenkola live nembaga nti omwana agenda kufiira mu kiyumba mwana embeera mbi omwana muwalabu agamba agenda mutugumbula naye bwe nkoze live eyo evuddemu ebibala ate nammwe mwenna bakubya amasimu nga mukubira omuwalabu nammwe embeebaza naye kati sofa nemutaddamu kati kumukubira ndowooza kiwedde njagala babuulira kituuseewa wa level kwe kiri naye nga sofa Rita is out of danger. Rita is now out of danger. God is good. All the time God is good. Rita is now out of danger. Sharinga yita muno nga twebaza abantu be UAE. Patrick Chomuhenda ngambi I called that lady also. Omulimu gwe mukoze gubadde gw'amaanyi nnyo. Kyentegedde olwaliro solidarity is power. Bwe nadde ntandika olutalo lw'okulwanira Rita nafunye negative responses abamugamba nga asegirinya byesonyiwe muleko bafiira mu kiyumba akifiire mukani we imagine abantu bafira kimwe n'emitima emibi bireko bafaafe walwani ani yabatwalayo segirinya sola kwiza mu sayigwa mu na Uganda kuzikirira nga ndaba sisobola mbabulira mazima naye olabwe tukwatiza awamu omwana tusobodde okubeera nga tumununula muwere mbabulire wawe kituuse kati era Rita kati ali mu mbeera kiwawaali then kati waliwo amawulire amalungi Rita bwe mukubya amasimu ag'olulekereke ne mugakubira omuwalabu oyo ku makya agambye nti agenda muyisa mu ddirisa amusuula ebweru omuwalabu n'atya naye ng'abantu abasinze okukola omulimu gw'amaanyi babadde Ugandans in Dubai thank you so much babadde so touched ku nsonga eno era ensonga ne bagikwasaganya nebanga ina wetuuse olumwanyi nazera ali Dubai awo nmanyi ko oli ku live kuno naye webale nnyo balide ddala mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo abantu be Dubai solidarity eno gye mulina ate njagadde singa ne Emirates endala muyina solidarity bweti ng'ey'abantu be Dubai ndoza singa tuli wala mbabulira mazima because abantu be Dubai boka stabawulidde ekigudde ku munnaabwe immediately buli omuntu atandika okukola kyayina okukola bage miss update ka star kyogeddeko star update ka star lete ensonga ebankulu naye ng'omuwalabu ye abadde arrogant oyo mwana mumanye tumutaasiza butaasa mumanye nti Mr. Update nga ndinammwe ffe tutaasiza omuwala oyo aboogeddeko kono omuwalabu ndoza muwulidde arrogance gy'abadde nayo ate nga Dubai abawalabu baayo abamu bo bali advanced okwawukanako n'abawalabu ab'ebitundu ebirala naye ono abadde mukambwe abadde wakwata mpola nnyo naye nebaze enkwata gye mumukuttemu n'aba ng'asobodde okubeera ng'omwana waffe amusesema naye omwana bagenza okumuggyayo mbu ng'enfaanana gy'afaananamu nga mbi nnyo abadde agenda kufa bambi ne bambi mwebale nnyo mwebalire ddala mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala abantu be Dubai thank you for that solidarity manyizo omuntu wakola ekirungi Mr. Update sinza butamwebaza thank you for that solidarity mumpuliriza bwendajanye ne mugaka tutaasa omuntu ono la Mr. Update atugambye katumutaase Rita yava kiboga mwana oyo
n'agenda mu nsi za Buwarabu ayiye. Bw'atuuka eyo bwe yatuukira Dubai n'agwa mu nnyumba emu gye yagwamu era mwabadde akola mwenna basobodde okwogerako n'Omuwarabu oyo mumuwulidde. Naye omwana emyezi 6 egyasooka ne babeera mu mbeera nnungi. Myezi egyaddako ne bamukwata ne bamuteeka mu kisenge ekimu ne bamuggalira omwo. Nga tebamuwa mmere asiiba omwo talina buyambi bwonna. Oba okiraba Omuwarabu amugangenda kutta. Omuwarabu amugangenda kukola bino. Kyokka tamuwa na mmere. Omwana yagenza okuweereza maama we ebifaananyi nga yenna akoze aweddewo. Yenna nga amagumba gano gonna gayiise gaweddewo. Kye tukoze ensonga omukyala ngambye maze omwezi mulamba nwanagana n'olutalo lwa liita Omuwarabu amute. Niyo Omuwarabu ne yeerema. Ensonga bwankubidde essimu ku makya ne mugamba nti kangezeeko Mr. Update. Nyina ne ttiimu gye tugenda okukola nayo. Nze nga nkimanyi bulungi nnyo bwe nkwata ennamba y'Omuwarabu ne ngibawa. Omulimu mugenda gukola. Era kyenkoze obulungi ennyo ne nzija live. Ne mu kujja live wano nfunyeewo comment saawa ezimu ezigamba biveemu Seggirinya biveemu. Munnange munnaffe bw'afuna ekizibu lwaki ate tumulekerera? Tulina kulekerera bannaffe. Tuli bwana bwambaata enembeera gye tulimu yakuyambagana. Munnaffe bw'afuna ekizibu tumuyambe. Naye abantu b'e Dubai kyembagaddeko nti bo olw'okuba nti baagala nnyo community yaabwe okubanga teriimu bizibu ensonga eno bagihandolinze amicabule ne boogera n'Omuwarabu ne bamugamba nti omanyi ky'olina okukola omwana waffe tumwetaaga. Omuwarabu abadde arrogant naye ttiimu eyogedde nayo esobodde omukwasaganya kyakoze n'akwata liita n'amutwala ku ofiisi. Bannange ebadde success. Mama wa liita alajanye baze liita ku office. Kati bamutusiza ku office, kati office obudde buno ebadde etaddewo akakwakulizo mbu asooka asasule $5,000,000. Nenjoga ne ba office ne bagamba nze Mr. Update kye ngenda okukola ku liita kumugulira air ticket. Naye ekyo sasula mbu $5,000,000 mbu fine simanya biki. Ebyo byo sibimanyi. Office nenjigamba kye ngenda okugula ye air ticket. Liita akomewo. Ne mbabuuza air ticket ya mmeka ne bangamba nti air ticket wanuwe okuva e Dubai paka Uganda yakakadde. Ne ngamba nti ate okutaasa obulamu Mr. Update kyensinga okwetaaga. Kutaasa obulamu kyensinga okwetaaga. Ne ngamba nti ekya air ticket tewali tabbu ngenda kikwasaganya mpola mpola. Ngenda kwekwanya mpola mpola nkikwasaganye ndabe nga liita waffe akomawo. Naye nga nebaza abantu b'omu UAE. Thank you so much. Bantu be Dubai mbebaza mwebale nnyo mwebalire ddala mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo. Thank you so much. Nsaba Allah abasasule mu ssera. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale nnyo mwebalire ddala abantu be Dubai era kye kinkoseza ka live kano mbebaze ti ensonga eno bwe mugiwulidde mwenna musitukiddemu. Mwenna musitukiddemu. Funya amasimu okuva e Dubai ne bangamba Seggirinya totya liita takyafudde kasita ensonga ogiroopye. Bambi mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Saba Allah abasasule mu ssera. Buli akoze ekisoboka okulunula liita kibadde kyakabi nnyo. Naye mbu omwana bagenza omutuusa ali ku office bw'atudde bw'ati ku ntebe n'avaako n'agwa n'eri kamunguluza amusudde eri. Mama wa liita nkubidde wano nga yeebaza bwebaza nangamba munnange beebale era kambatereko wano mama wa liita yeebaze abantu abalwanye olutalo eri omwana we. Tayinza buteebaza. Yeebaze abantu abalwanye olutalo eri omwana we. Abadde akaaba amaziga kati angambye Mr. Update ngenda kwebaka kutulo. Omwana wange munnange yagenda ng'agenze kunoonya kyakulya atafiireeyo. Ne mugamba totya era maama we mukubiddeko wano nga musanyufu nnyo. Nga musanyufu nnyo. Bambi mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Abantu mwenna bakoze ekisoboka okulaba nga liita tumununula. So fakati we tulina achievement mwenna bakoze ekisoboka okununula liita mwebale. Mwannyinaze bambi soka webaze ku bantu wano bakuwulira abayina kye bakozeeko kati sofa we twakatuuka. Batata mbere bazizanya webalire ddala. Era njogera nfukanidde lwakuba tebanda bako neeyanzanyo neeyanzeege. Katonda bongere emikisa abaddizeewo. Abantu abakulwaniridde kuba we nabagambye ensonga b'e Dubai be batadde pressure ku Muwarabu ne bamuteekako embeera
paka lwasesemerita nava mu nyumba mwavudde era ndoza kati omwana wo osobodde n'okumuwulizaako ndowooza taata ndi musanyufu kannakamerera leero kankalya nti nange mbadde maze ennaku 3 sirya kati katulwanadde tulabe ng'akomawo kubanga obulamu bwe bugagga maama taata neyanze egi taata amiina taata mbeera bwetyo bweri oyo maama waliita tekiwedde Mr. Update twabagamba nti eno bampita Mr. Solution kasita nyingira mu kintu kyonna just expect positive results kasita olabanga ekintu nkiyingiddemu kati omukyalo ono amaze ebbanga lya myezi mbwe 3 ng'alwanagana n'abawalabu bannanga omwana wange nga tebamuwuliriza nkoze live egi ne tununula liita nammwe abantu b'e Dubai bambi mwe bali nnyo mwe balire ddala abantu b'e Dubai nsaba Katonda abasasule mu musera mukoledde wamu okulanga tununula liita weewunyeze ndi Uganda naye mwe mbalopedde ensonga ne mutandika okconnectinga buli omu n'akuba akasimu waakakubye buli omu n'akuba akasimu waakakubye buli omu n'akuba akasimu waakakubye kintu kikulu nnyo ekyo kintu kikulu nnyo nze mbabuulira mazima ebintu bino singa tukolera wamu tewali kisobola kulema kati solidarity abantu b'e Dubai gye balina singa ye solidarity ebere Saudi Arabia singa ye solidarity ebere Oman singa ye solidarity ebera Sharjah singa ye solidarity ebera Abu Dhabi singa ye solidarity ebere Jordan mbabuulira tewali kisobola kulema kubanga olaba abantu b'e Dubai bo bwe bawulidde ensonga eno buli omu n'ayagala anoonye amazima gaayo bagenza okulanga segirinya ky'abalopedde kituufu mwogeddeko n'omuwalabu abamu abadde mukambwe ennyo nze nange nayogeddeko naye nga mukambwe kambatereka amaloboozi g'omuwalabu agaasoose bannange yagambye ngenda mutta neŋŋamba bagenda kutta omwana w'omukazi yagee ngenda ngenda muyisa mu ddirisa mute ate ng'abo abantu mubamanyi si baakusaaga ekigambo kyabwe bw'aba akyogedde teboogera bo bintu byakusaaga tukwatagana tukola omulimu bulungi nnyo bambi mwebale nnyo mwebalire ddala abantu mwenna abakoze omulimu ogusoboka okutaasa mwannyinaffe kakati ekyo mpulira kati Mr. Update essanyu temulimanyi banange mpulira essanyu kuba nanunudde omu wiiki ewedde ne leero nnunudde omu leero nnunudde omu tulina kukwatagana buli nsonga ate ekintu eky'abaana baffe ogenda mu nsi z'abawalabu tetuyinza kukikomya era nze omwe abagamba abaana baffe balina okugenda kasita babanga balina backup ffe tulina kumbabeerera mu bubeerezi mu Uganda tewali mirimu baana baffe balina okugenda e Dubai bakole abaana baffe balina okugenda Oman bakole abaana baffe balina okugenda e Jordan bakole omuwalabu bw'amanya nti olina backup tasobola kutulugunya kati oyo omwana ekimutaasizza ge masimu ge mukubidde omuwalabu n'atya n'agamba kintu kino kinene kino ekizibu kyonna kyenkola ku mwana ono kyandingwira oba okiraba kyandingwira naye nga muwulire omuwalabu bwe yasoose okwogera ku makya yasoose okwogera bw'atyo him. They say you can send international police. If you are police, you don't know about rule. She come here for 2-year work, right? So why you want her to, she come back Uganda? If you pay my money, she come back. Otherwise, not international, go Jahannam. She never come back, okay? I will throw her here. What you do? Don't talk like this, okay? Owuli omulabu bwe yasoose okwogera bwe nawulidde ekyo ne neekanga ne ŋŋamba kanzija nenkubira enduulu gye muli era nenjawo nenkuba enduulu abaana b'e Dubai thank you solidarity gye mukoze bambi mwebale nnyo mwebalire ddala oyo mununudde Mr. Update mpulire n'amaziga gaagala kumpitamu waliwo kye bayita tears of joy kubanga ebifaananyi bya liita bw'obirabako amazima ga Katonda mu ggulu ebifaananyi by'oyo omwana gwe bayita liita bw'obirabako bye yagenda nakati byali toyinza butennyamira omwana ono bane tumununudde bambi mwebale nnyo mwebalire ddala bakoze omulimu ogw'amaanyi bw'olaba ebifaananyi bya liita kati bwali wenna okaaba naye tumununudde bambi mwebale nnyo mwebalire ddala mpulira n'amaziga gaagala kumpitamu ku kye mukoze mwebale nnyo mwebalire ddala ntunuulidde omwana wano w'omukazi n'enkaaba ampadde ekifaananyi omwana bwe yagenda nampa ekifaananyi omwana bwali nempulira nga amaziga gaagala kumpitamu nempulira nga Mr. Update njagala kukaaba naye mu mazima ga Katonda mu ggulu omulimu gwe mukoze mwebale nnyo mwebale maama wendoza muwulidde agambye kati kandye ne kamere
muna eno yepeji yaffe bye tukola mpola mpola era buno obulwadde obwali obumbonyabonya nakati obwali buntutte bwali buleesa etabbu yennyini kakati singa Mr. Update nafa liita nandi mununudde ddi amazima ga Katonda mu ggulu bwe nalwala omwana waffe oli gwe bayita Bwire mukyamujjukira bulungi nnyo oli omwana gwe najja ekayunga ne mujjanjabisa n'atereera bwe nalwala nga Bwire takyasobola ku accessinga ddagala kakana nga Bwire afudde Bwire yafa ndi mu Nairobi hospital kuba nalwala nga takyasobola kufuna kadagala ke yafunanga bambi Bwire n'afa nga tumujjanjabi awonye bulungi nnyanyiridde n'afa Bwire kitegeeza bana abandeetera embeera ey'okumpa obutwa abandeetera embeera ey'okunsiba ekitalya be baleeta obuzibu bwa Bwire bwonna n'okufa kuba singa Mr. Update nali mulamu otomanya newankubadde kale entuuko zibaawo naye era Bwire yali yeetaaga obujja eddagala kuba nali muweerezanga eddagala nga ngeneyo ne mulambula eddagala nga ngeneyo ne mulambula kati mwalabye omwana omulala gwe naleese gwe bayita Mukisa gwe najja Eruweero Mukisa naye era alinga Bwire nga mumulaba ne Mukisa namujja Eruweero mwamulaba ku NTV nga alajana nali ku mawulire nga ngalaba ku online ne mugaa Seggirinya tukwegayiridde Mukisa wuyo alajanye edduka omutaase jo nze kennyini personally ne ngenda Eruweero ne tujjayo Mukisa ne tumuleeta mu ddwaliro maama we akaba bukaabi kati maziga yangambye kino sikirabanga Seggirinya obujjanjabi bwe tuli mu kufuna era temunanda bakono nga nkola live nti bane tusonde ne buli kimu bakifuna akatono kennyina ngombaka wa parliament kendi mu kutoola konzijanjabe Mukisa akatono era ndi mukawaayo katono bamujjanjaba mwana afunye obujjanjabi kati bangambye Mukisa ine ndwadde nga 5 ekisooka nge mwawulidde yalwala ekibumba Mukisa spinal cord mbu yakutuka bayino gyopaletinga Mukisa yalwala ensigo ayina endwadde empitirivu nnyo kati bagenda kujjanjaba bulwadde ku bulwadde oboki okiraba bulwadde ku bulwadde kakati banne waluona agambye iki anawandise wano ndoza baba bantu nga bali eyo nga balina kizibu bulwadde ku bulwadde nenga kati ne Mukisa naye tujja mutaasa ajja kutereera mpola bwetyo bwe tukola wano ku peji yaffe naye nga mbeebaza mwenna abayimiriddewo ku lw'omwana gwe bayita Lwita tumununudde nkoze live eno kwebaza abantu abali mu UAE United Arab Emirates thank you so much buli ali kuno ng'oli mu UAE mbadde nsabo ngambe nti Mr. Update ndi mu UAE timu UAE mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo kambeebazeeko Mr. Update mbadde muludde okulaba ku ssanyu lyange nenze kasitannunula omwana waffe Shagala naawona kasitannunula Shagala manyi abo abaana mbaagala nnyo bashagala mbaagala nnyo ba Queens baana abo mbaagala nnyo era nze Seggirinya ngo nnoonyaako olutalo lwonna kwata ku mwana ali mu nsi za Buwarabu awo ngenda kufaafaagana naawe kasita okwata ku mwana ali mu nsi za Buwarabu ne baba bannimba sagala mwana ali Jordan mukwateko kwata ku mwana ali Oman kwata ku mwana ali Saudi Arabia kwata ku mwana ali Dubai kwata ku mwana ali Abu Dhabi awo Seggirinya ngenda kutabuka abaana mbagala nnyo n'obulamu bwange bwonna kubanga be banfudde kyendi bambeereddemu ebbanga lyonna tebandyanga mulukwe buli lutalo lwonna olujjanga lwakulwanyisa Seggirinya abaana bayimirira ne Seggirinya antiru ng'olutalo lugguse bwe banteeka ekitalya mwalwana ne muteekawo embeera yonna paka abasajja abo lwe bansesema nyina ne kyembabanja mmwe sina kyembabanja bantu abali UAE timu UAE mwebale nnyo mwebalire ddala mulaze solidarity paka lwe tununudde omwana waffe gwe bayita Lwita kati obudde buno Lwita ali mu safe hands kuba bwabazze ku office kati aba office njogedde nabo badde bagatuwe ssente ne bagangula buguzi air ticket omwana dde era mbagambye air ticket either tomorrow or tomorrow but one air ticket egenda kuba etuuka omwana waffe Lwita akomewo nkwate kigudde wani yaffe ngende wali ku airport Entebbe mu receiving mutwaleeka muzeeka lwekyo abantu be UAE thank you so much mwebale nnyo mwebale ddala nsaba Katonda abasasulemu musera mulimu gwe mukoze gubadde gw'amaanyi nnyo okununula Lwita mbabuulira mazima bino Mr. Update tugenda bikola ebbanga lyonna tujja bikola ebbanga lyonna era abasajja bano abaali baagala okunzita
sajja bali balese tabbu yennyini kuba muno ekamba bulire mazima bwembaawo tukwasaganya bingi kuba ebintu bye tulina okukola nammwe bingi nnyo tewali kisobola tulemerera nga tuli wamu bile bintu byakwekwanya olunakwata kati ndese issue wano nze nga siri ku ground naye abali ku ground bagikwasaganyiza kati bane bwe sibe baza siba mulyaza amanya mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo kutaasa mwanyina Ferwita saba katonda abasasule musera mwebale nnyo mwebalire ddala mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo omuwalabu abadde arrogant bane eri arrogance mbadde naludde okugiraba arrogance omuwalabu gyabadde nayo tebadde yakusaaga ne musobodde omukwasaganya ne mumugamba nedda feno mu UAE ensonga ezaffe tuzimala amikabule lwaki otuswaza mwala muwalabu ne muogera naye abadde bamanyi oluwalabu omuwalabu kyakoze akutte Rwita nagenda namujja mu gundi mwabadde mu ruumu naggula Rwita yekanze n'okwekanga agenza okulaba baggulawo bamugamba gyantugende nalowooza oba kati bantwala ku nzita agenza okulaba bamuteeka mu mmotoka bamuvuga bamutwala ku office can you imagine Rwita agambye ninga azaaliddwa obupya ampereza message nanga Mr. Update ninga azaaliddwa obupya angambye ninga azaliddwa obupya ninga azaliddwa obupya age Mr. Update kino sikirabanga kino kyokoze ndaja nyewa ne banga buli muntu gwembadde ndaja niranga tanyamba omusajja yande eteno nampa bana abasajja mbadde mukubire simu takyazikwata naye segirinyo kino kiyingira mu within an hour ne mango bulamu bwange bumaze okuberanga bu savingibwa akyewunyiza nnyo mama we angambye Mr. Update mbadde nyina wana akakoko mbadde nkategese kalya ku sekukulu katukalye kati kubanga omwana wange omaze okumununula abo kiraba omaze okumununula asanyuse kati nange olaba ndi musanyufu ng'ate neebaza mmwe abali e UAE team UAE thank you so much mwebale nnyo mwebalire ddala kyovala akwata ku baana abali mu Dubai nfana ye bantu be Dubai oboogera nako muli bantu balungi nnyo abantu be Dubai bwe muwulidde ensonga immediately muyimukiddemu newankubadde wabaddewo abamu adde bampeereza obumesegi kampuni mwanyina zoono kyagamba yomu kuba tuyambyeko kungamba muno bamutwala ku office nze mugambe tokkiriza kuddayo wa mukazi mu nyumba ya mukazi bamutute ku office kati kiwedde oyo omu kuba nyinaffe abatuyambyeko kati Rwita ali happy uno atuweereza ekifaananyi Rwita nga ali ku office wuyo yuyo Rwita ali ku office ali ku office alinze bulinzi eya ticket kati aveewo bambi mwebali nnyo mwebalire ddala bwetyo bwe tugenda ng'okwasaganya ensonga zaffe banyinaffe abali eyo bw'ofunamu obuzibu ŋŋamba naye ate tulinamu ekizibu waliwo n'abaana baffe abagenda e Dubai abagenda Oman abagenda e Sharjah abagenda e Saudi Arabia ate mwe abamu nga temwagala bwagazi kukola ekyo kikyamu bw'obanga ovudde e Uganda ng'ogenze eyo ate kkiriza okole waliwo abatuuka eyo ate nga bo tebaagala bwagazi ate kukola ekyo ate kiba kikyamu twetaaga tuyamba omuntu ng'alina serious case naye abantu baffe abamu batuuka eyo ate nga bo abamu tebaagala bwagazi kukola manange ekyo kikyamu Uganda mugimanyi gye tulimu embeera si nnungi nga nammwe eno Nsegirinya bwe mbalwanirira omusala gwongezebwe oba kiraba nga bwe mbalwanirira omusala gwongezebwe nammwe ate twebeereremu abamu kati waliwo omwana gwe nalabye eyakoze ka video ku TikTok ng'ayambadde ekyambalo kya boosi w'omuwalabu bannange ekyo kikyamu lwaki oyambala egundi ekyambalo kya boosi w'omuwalabu n'olikodinga ka video kati omuwalabu bwakusanga oba ka video ne bakamusindikira olaba omuwalabu bwakutuusaako obulabe tulina ebintu ebimu oluusi ng'ate era naffe ffe tubyereetera bannange Mr. Update kati wano we tuli wano mba nyina obbabuuliriramu kuba munnange mugimanyi Uganda nfu munzikirize mbalwanirire ku musaala naye nga nammwe eyo gye muli ate oluusi mweyisa obulungi mulimu abaana baffe abamu abatuuka eyo odidde oyambadde uniform y'omuwalabu gy'oyambadde ogikoleddemu video can you imagine kati omuwalabu bwakusanga era nga naawe ogamba nti Mr. Update omuwalabu ankubye nedda bannange waliwo abakola live omanyi abawalabu mbu balina emmundu olina oddira najja emundu y'omuwalabu n'agyetimba bw'ati neyeekuba ebifaananyi kati omuwalabu bw'amanya waliwo ebintu ebimu bambi ng'ate oluusi ffe tukola ki okiraba oluusi ebintu ebimu nga ffe twesula mu ngatto nolwekyo kyembasaba bambi kiri kimu nti twagala serious cases kati ngene eya Rwita nti ebadde serious ddala omwana abadde bamutadde mu kiyumba nga bamusibiddemu ne mulimu abamu ng'alimba kati abalimba oluusi battira ne bana abantu baffe aboogera ebituufu
kiraba mwana agamba nti asegirinya muno abamba abalimba ebyo bikyamu bannange Uganda yafenfu temuli kirimu munzikirize nze mbalwanire ku musala gwongezebwe munzikirize mbalwanire contract zikyuke ebere ya mwaka gumu munzikirize mbalwanirire mubere ne off mu wiki atisingo umulamu olunaku obo kiraba nesagala ensonga ezimu ate ffe tuzeesuulemu feffe nnyini kuba Mwarabu bw'amanya muba mugenda kufaafagana bufaafaganya bannaye obulamu bwe businga mbeegayiridde obulamu bwe businga katuna abaana baffe abamu abalina contract nga ziweddeko kati ezo those are serious cases zenjagala tuhandolinge abaana baffe abalina serious cases nga contract ziweddeko bambi nga tebanaba either bambagala okulinyuwalinga bamba tebagala kulinyuwalinga badde waliwo serious cases zenjagala tuhandolinge ne kati omuwale yayambadde uniform ya boss we eyamaje nakola ka video ka TikTok tekyabadde kirungi omwana yayambadde video eyo tewakoze kintu kirungi eya boss wo no recordinga kati wakalaba video abantu afa bambagala byonone sayinzo kwata ka video yako na sindika back eri boss wo olaba musajja bwakutugumbula ekiro nakutemula bambi mbasaba mbagala nnyo naye naffe twebereremu ku bintu ebimu mbegayiridde baganda bange abali mu Arabic countries kubanze segirinya nze ngenda kuyimirira nammwe no matter what ngabe mulaba nwaniridde Rwita nammwe bwe njagala mbalwanirire banange mbegayiridde buli aliko sharing omulundi gumu njagala information yene etambule nga bwe tulwana olutalo ne naffe twebereremu twagala serious cases nga issue eringe ya Rwita naye waliwo abamu nga bo bakabya kajanja tayagala bwagazi kola nemanya ne Uganda eno jodda teri kiriyo bobanga wolio ina kalembereza that's good ata abawarabu be Dubai n'abawarabu abe Dubai abawarabu abe Saudi Arabia sorry aba Abu Dhabi bayine enjawulo abawarabu be Dubai bali advanced omwarabu we Dubai siye mwarabu wo Oman yadde bonna abawarabu omwarabu we Dubai mulala nnyo abawarabu be Dubai bategeevu abawarabu be Sharjah bategeevu abawarabu Abu Dhabi bategeevu nnyo nti bo bali understanding nti solo munyonyola ekintu nakitegeera batono nnyo abatasobola kutegeera kintu kyovala njagala abo wolinga osobola okubeera ng'ofuna ekyokulya abo bo tubakwate ng'ekyatika tubakwate n'akalembereza ng'ekyatika mbegayiridde kuba abawarabu be Dubai abo bantu balungi kyovala bwendeese issue eno ne mugiwuliramu nti Dubai buli omu afuddeyo n'agamba Dubai abawarabu baffe bano nga tebatuyisa bubi nnyo kuba tetufuna nnyo cases ze Dubai ntono cases ze Dubai ntono cases zisinga okujja ziva Oman cases zisinga okujja ziva Jordan muulira ziva Jordan ziva Oman naye Dubai Abu Dhabi eyo wali wakiriko ngo mu byomweru ne wankubadde nga abana baffe Dubai ze kimanyi obuzibu bafuna abana abagenze mu overstay tibuli lunaku overstay bangamba dira mu kiba 10 naye kati embassy singa eya Abu Dhabi ebadde efaayo eyo nayo case kati singa eri solved ya overstay baba baffe bava wano ku visit visa nagamba mune ka visit visa kanonga bwe nkafunye kangende bwerungiye mfune ekyokulya nagende Dubai ka visa ebyembi ne kaggwako olusi nga tandaba nakufuna mulimu kati bwandi badde buvunanyizibwa bwa embassy okuyambako omwana ono timunange najja kukola najangiye nga mumanye Uganda wali ewafu ne ka visa kange kaweddeko kati embassy iyo ne taking responsibility egamba nti mu Uganda phone ya Uganda bambi ka visa ke yajja anonya kali mukaweddeko kuba tuve no nga tugendedde ku visit visa nenga tu noga nti kankose ka advantage kano nonyezeko omulimu waka visit visa bokafuna ne air ticket tonza gamba nti ogenze kuchakala buchakazi obo ogenze ononya kalimu kati visa yo bweggwako nga ogenda ku embassy yo bwogigendako yandibadde ekuyamba nebanga esobola okubeera nga mu ngeri emu obendala ekuyambako okulinyuwalinga oba neyogera n'abawalabu ti muganda afono talina mutawaana bambi yajjira ka visit visa naye ayagala kukola ayagala okuyiiya Uganda erijjadda terikiriyo embassy nekuyambako ne embassy teziyambye kyekizibu kyokka
era Dubai kesi zentero ofunayo z'abaana baffe nga visa zaabwe ziweddeko naye ate eyo yandibadde rolo ya embassy okuyamba abaana baffe abo naddala abaweddeko visas zaabwe singa embassy ya Abu Dhabi ekyo kyekolako mbabuulira mazima because mbabuulira teri ava wano ng'agenze kukyala Dubai gwe sente oba wazijjeewa abo abakungu ba gavumenti omwana waffe bw'alinnya n'ava wano e Uganda ng'agenze Dubai aba agenze kuyiiya bane wano tewali kiriwo tewali kiriwo mwana bagenza ayiye agenti muneka ngerengeze so mukisa gwange tomanya bwe natuuka eyo sanga nafuna akalimu nenkola era kye kimujjawalo n'agenda bw'atuuka eyo mu process ey'okunoonya akalimu visa neggwako visa bweggwako tegwandibadde musango immediately yandibadde adduka ku embassy ye eye Abu Dhabi neye reporting nti baneka visa kange kaweddeko ne najja kukola saagala mbalimbe munyambe embassy neyamba ne embassy teyamba era singa abantu ba Abu Dhabi mutandika okukola ku nsonga bwetyo ng'omwana ze n'alaajana naga nti munnange ka visa kange kaweddeko munyambe ne mutandika okutereeza ekyo eyo Dubai tesobola kufunayo kesi yonna ya kutulugunyizibwa kwa mwana si kyangu wabo tabu yaabwe eryaji visa kuggwako olwo mu nsobo olimu irigale kati gundi bwe kuyambako embassy singa ebadde ekuyambako eno penalty eya gundi 10 eya diramu 10 n'ogiwona oboke mbabuulira mazima oboke kyokka kyekiri e Dubai kyokka nti kasita visa ebeera expired baba ajja kulinda wali ku airport ng'ofuluma olina basasula sente zaabwe kyokka kyekizibu kyokka ekiriyo naye omuwalabu w'e Dubai tayogerwa nako bali different nze nagende Dubai nengende wali ku Naif nenjogera n'abawalabu ne bampa abasibe kanu imagine segirinya ng'emunda bano bwa segirinya bwange nayogera n'abawalabu e Dubai ku Naif wali mu gundi eddeira ne bampa abasibe ne banga kale bano bo ba misango minene ne bano betwakwata aida ndi disoda letu bakuwadde sakyewuunya ninga abawalabu b'e Dubai nga banjawulo nengenda waliwo komera balita Arubasha abali kunondoza mulimanyi Arubasha prison eri Abu Dhabi nayo ne bampa abasibe abamu baba nemesa ne bampaka abamu ningamba abantu bano bali advanced bali bit advanced omani sagenda yo nti yawe bangante osegirinya bogenda abawalabu bajja kutwala nkaguddeyo sibangu abomani nabe Jordan ereyo setantalayo nagamba why Mr Update ora ngambo yobogenda banza nokudda mu tayiri ne baddamu ne bakutayirira omulundi ogwokubiri nenga Mr Update baganti Jordan no man eyo bogenda yo nti ogenze kununula musibe direct ne wegendera Mr Update sajja nga bawagala bati olaba sajja kuwagala noga bagenda kusala nkoko bagenda kukola ki tayiri baga tujiddamu oze kukola kyeno naye nagende Dubai bambi abawalabu bambi obayigwe Mr Update omusajja okulengera nga bawagala bati baga tuli mbawagala na jambi obakambe nga nti oze no kununula basibe kale tulinde kaawo Mr Update ng'otuula awo olinda oba oli awo ng'omusajja gira mu kanzu nga ze nga ganti oze kununula musibe ng'obabuulira amannya nti yegundi tie kale nga basajja bajja banambu nga bamakanzu nga bakwata nga bagamba nti kale mu mutwale erije jageno nunulira abasibe nga bakuyingiza eyo ejiri tange kwajja gomanyi sekendi saka mu season kyetegeeza mbwe ejiri tange kwajja nenze nagende Dubai nenjo wali eddeira Naif mulimanyi eyo Naif police nenjogera n'abasajja ne bampa abasibe nengenda Arubasha ero liri Abu Dhabi ne bampa abasibe kanu imagine era nasanyi omanyi score waje nafuna nga segirinya mvudde eno nengenda nunula abasibe ne bangamba nti Mr Update chance wajifuna wagenda Dubai na Abu Dhabi singa wajomani asajja bali bakudda mu buto ngati era nange yo setantala Mr Update setantala mbu bali balina kye bayita second saka mu season to bayita bakusaaga abasajja b'egundi abasajja b'e Jordan n'omani bo basala leerwe
mwasobola osala northern bypass nga tamaze sijawo bagendamu ne kati ekindaze olwaleero nti Dubai balina solidarity ye mwana ono okubeera nga afulumye bambi mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo saba Allah basasule mu musera buli alina kyakoze okulaba nga omuganda afono lita afuluma akaduukulu kubanga abadde mu kaduukulu ombwa bateeka omwana mu nnyumba amazemu myezi 4 ali mu luumu emu bamuggaliramu tebamuwa mmere tebamuwa ki abona bambi bwabanga asobodde okuvaamu kyamaanyi nnyo bambi abantu mwebale nnyo mwebalire ddala abantu be Dubai. Thank you so much. Solidarity eno gyemulaze yabadde y'amaanyi nnyo okulanga tunulula omwana ayitibwa Lita. Maama we asanyuse nnyo agambye nti bannange nsiimye. Kati awo at least Mr. Update nja kwebaka kutulo. Naye olutalo luba kunnemerera bannange saagala lutalo kunnemerera njagala nnyo ntandika olutalo nduguse. Kwa luli najjayo yasooka nono omwana naye Katonda atusaasidde n'abanga asobodde okubeera nga afuluma akaduukulu. Mwebale nnyo mwebalire ddala saba Katonda abasasule mu musera buli alina kyakoze kulanga omwana ono afuluma kati ekisigadde air ticket omwana waffe abenga akola ki akomawo Uganda naye nga mu ngeri emu bendala omwana waffe abadde yawambibwa nga bamuteeka mu nnyumba kumakya mbagambye tibannange si byangu mwenna abamu nga muggira paka abamu mwogeddeko n'omuwalabu ne muwulira nga mukambwe nnyo omuwalabu abadde arrogant nnyo naye nabeegayiridde nga mwogera naye ne mbagamba nti mba mwogera naye mumukwate empola mwogere empola bulungi mwogere naye empola bulungi omuwalabu oyo asobola okuwulira ensonga yaffe yadde ye abadde arrogant naye ndi musanyufu nti mwembadde mwogera naye nga muli bakkakkamu paka lwapondoose n'akwata omwana n'amutwala ku office kati ku office ate omwana waffe wagenda okukola ki wagenda okuva abenga akomawo Uganda kati awo at least amaanyi ganzize mwaliwo ambuuza akomawo ddi either nga bwe tuli kyali kubya tiketi kati kitegeeza kuwosanga nkya kuwosanga nkya oba olwokutaano eno wiiki yo tajja gisukka nga tannadda ekirungi kati ali mu safe hands kasita ali out of danger ekyo kyamaanyi nnyo naye nga bambi mwebale nnyo mwebalire ddala. Live eno ngikoze specifically kwebaza abantu be Dubai kyekinkozesa live eno specifically ebadde egenda ku bantu be Dubai for the effort gye mutaddemu towards okulanga omwana waffe oyo abeera free finally ali free. Mwebale nnyo mwebale ddala abantu be Dubai mwebale nnyo mwebale ddala njagala nnyo okulaba abantu kati wano bantu be Dubai ebe njagala kati okulaba ku wano Dubai muli wamwe musinzo kola omulimu ogw'amaanyi mwebale nnyo mwebalire ddala omwana tumununudde nabaga Mr. Update nze bwenkwata ku nsonga mala kugiggusa ekyo mukimanyi kasita nkwata ku nsonga mala kugiggusa abaana baffe abali mu nsi z'Abuwalabu nga wava wano Uganda ng'ogenze kukola omwana wo talwala n'otagamba Mr. Update tuli mu mbeera ey'omuggalo abaana bamwe beetaaga okuyambya omwana wayinza okulwala yeetaaga ambulance kumuddusa mu ddwaliro enamba yaffe eya ambulance weeri ngenda bawe enamba ya Lonida Transporter kubira Lonida Transporter omugambe duka wano na wano yayo omwana wange mutwale mu ddwaliro ajjanjabibwe naddala eno offense nze jiwa abaana abali mu nsi z'Abuwalabu oli Jordan oli Oman oli Saudi Arabia oli Abu Dhabi oli wa nsi ki gy'olimu yonna gy'oli abaana baffe abali mu nsi z'Abuwalabu kasita omwana wo mulwadde maama wo yalwadde sister wo yalwadde kubira Mr. Update ambulance twaleeta 2 edduke etwale omwana waffe mu ddwaliro because bambi muli eyo mukola naye atembeera eriwo wano mu Uganda entambula yakalubye omwana wo asobola okulwala n'akulemesa n'okukola ng'ogamba abaana mutwala mu ddwaliro banaavaawa ambulance zino zammwe si zange ambulance zino zammwe si zange because mwe mwateekamu amaanyi ne tuwangula akalulu Mr. Update nembanga nasuubiza okubaweereza era kati yenteekateeka gyendiko ey'okulabanga tubaweereza temusobola kubeera nga omwana walwange wano omwana wange mulwadde ani alina omwana omulwadde waliwo nange Mr. Update omwana wange mulwadde alina omwana omulwadde enamba yange mpereza ku WhatsApp omwana tugende tumugjeyo tumutwale mu ddwaliro ate tumuzze ng'ateredde kyo saagala mukyeraliikirire
obo kiwulira sagala mukyera likira bana afa bali musiza bwarabu eno priority mwebe nsingo okufa ennyo kuba munina kettafali ngambi oli Dubai oli Saudi oli Oman oli Jordan ani mulwadde mama wo ani mulwadde mwana ate bwe kituuka ku mwana nolwekyo ekyo kyo twewaddeyo twazze kuweereza twazze kukola sagala mufune bizibu mweraliikirire njagala obeereyo ng'oli ntende ng'okola yadde omwana wo mulwadde tumutwale mu ddwaliro kuba bw'obeera ng'omwana wo bagambye mulwadde ate n'emmotoka emujje ewaka mutwala mu ddwaliro teriiwo kyongera okumenya mu kukolako okw'emirimu omuwalabu oluusi n'atuuka n'okulowooza toyagala kukola kumbe olinamu ekikutuddemu kubira Mr. Update oba kubira Lonida Transporter. Lonida Transporter mwe mwamuchuzinga avuge ambulance eya Kawempe North. Ne muchuzinga ambulance eya countrywide ambulance ne tufuna omukyala. Bamuyita Madamu Lydia yavuga ambulance eya up country eyetolole eggwanga lyonna. Nolwekyo eyembeera twagitandise eyokulabanga tuyamba bannaffe. Walwange Mr. Update embalala otuuka nkugambye gano maanyi gammwe si maanyi gange kyemuŋŋamba kyenkola nolwekyo enamba ya ambulance ngenda kugibawa ekirala njagala era baterawo n'emmotoka eneeba kimanga ku airport mubadde mubonaabona mwana naave mu nsi ya Bwarabu n'atuuka ku airport talina kasente bw'atuuka wali ate taxi za airport ne zimuseera kati ene motoka yo yakukimanga bana bafa bavudde kubiyeyo ku airport okuba bukubi simu twagala batera waka motoka awo kachigudde wani akalala kakuba kimanga ku airport Uganda empya gye twali twogerako yadde president wange bamubba akalulu era tukyalwana wini ya fedde naye kye mulina okumanya emirimu gya Uganda empya gyo gyasigala gigenda mu maaso kuba bino twabyogerako nti we tukwata eggwanga lino Uganda mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bamulangirira abantu abanavanga ebweru bagenda kubangawo n'emmotoka we zibalinda okubaza gye mulaga ne mufuna obuzibu mudda bambi mwana atuka ku airport talinamu kasente kyokka weewunya ayagala okutuuka ewaka abamu ne batambuza ebigere okuva ku airport paka waabwe gyalaga kanu imagine kyokka ng'ava ku nnyonyi akooye eyo Mr. Update nakyo kiri mu nteekateeka ey'okulanga mu ngeri emu obendala abanaffe abava ku byeyo tubayamba kwegamba mumanye nti amaanyi ge mwateekamu mukulanga tukwata ekintu eyo Uganda empya gye twogerako mwana waffe ng'ovaawa nti nva omaani ng'otuuka wali ku airport ng'oyanirizibwa bulungi nnyo bakusulirako emigugu nga bagiteeka mu kigudde waani ng'otuuka ewaka ng'olinga mulambuzi motoka yaffe eyo kigudde waani tugenda gibulaninga bulungi nnyo egenda bakimanga ku airport eriko ebifaananyi bya president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekyange Mr. Update otuula muli mweyo emmotoka tugenda giteekamu ka firiji ogenda onywa kasoda tukubuuza onywa kikaaki tutekamu energy booster zonna nga mweziri otuula muli empewo zigenda zikufuuwako gomanya omwana ova Saudi naye n'otuuka ewaka nga olinga onza n'otuuka ewaka no ababadde bamanyi nti oli omwani n'obagamba nva mu Amerika nga teri awakana ebe lwaki twagala eyo Uganda empya gye twali twogerako Uganda empya tugenda kugikolera muno mweno government eno yennyini fenga mwe tukolera Uganda empya kyobola bayi Kawempe bw'otuukayo Uganda empya ffe tuli Kawempe empya tuli mugikulaakulanya Kawempe tulina ambulance ezaffe Kawempe tulina Kawempe North Hospital tulina Kawempe North Technical Institute tulina Kawempe North tugenda kutandika Kawempe North Secondary School tugenda kutandika Kawempe North Kawempe North Orphanage Center yo weeri already tugenda kutandika Kawempe North Kindergarten Kawempe North Primary School obo kiraba ebyo nabyo bya mu Kawempe byonna kati ng'enteekateeka eveeno n'ekukima motoka n'ekukima nodda odda mulyo ojja onyenya bunyenya magulu mwana waffe Shagala aveeri ojjo dalimba budalimbi kuba mbagala nnyo ne mubadde mubonaabona ne mujja era totuuka ku airport nga tolina mmotoka ekutambuza n'obonaabona kubira Mr. Update ngenda kuweereza kigudde waani ekukime eyo Kawempe empya gye twogerako agamaanyi sigange maanyi gammwe na maanyi ga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa Uganda yalondebwa ebyo nabyo yabisetinga kasita yakwata ticket
na jimpa nanga Mr. Update ticket yiyo eyamanyi g'abantu yangamba kolera bantu nze kye kyantumwa Chovolaba nze nagambye njasigala mu motoka yange enkadde Chovolaba nage Mr. Update engoye ziri enkadde zanga masuti ganga amakadde ngendo sigala musagala kuchuka sagala funa motoka ziri ennene abalonzi bange babenga batya n'okuntuukako tamune segenya takyatuukirikika takyatuukirikika njagala nsigale Mr. Update wammwe omukadde nga bwe mbadde obo kiraba Juli nsanyuso kulaba Katumba Juli webale kubaako njagala nsigale Mr. Update wammwe nga bwe mbadde sagala kuchuka era sagala mundabe mu suuti ziri enkadde mugambe Mr. Update esente natagulako na suuti mpya nedda kyensinga okwetaaga be bantu bange okubeera empowered ekyo kyokka kinsanyula be bantu bange okubeera nga balamu esente ezogula amasuuti ati sinzi wamu abakyala abagenda okkulaakulana mu segi box ne beekulaakulanya oba okiraba ne beekulaakulanya segi box njagala nnyo jamplifyinga tuwadde abakyala tugenda abakyala bana abasiika chips ne tumuga maama chips okozesa sente mekanti 10,000 tukongedde 10,000 subula omukyala badde asubula enkoko 2 n'asubula enkoko 5 buli capital wall yeyongerako ne ba customer nga beyongera buli capital wall yeyongerako ne ba customer nga beyongera eno mukawempe nkikoze omuntu esente ziba ntono nnyo 10,000 gyowo omukyala asubula asika chips ne chicken abadde asubula enkoko 2 n'omuga kati subula enkoko 4 n'obumonde yongerako eddebe endala abadde akozesa 10,000 kati akozesa 2 ba customer nga beyongera ng'omugamba sente ziva 10,000 ziteeke mu segi box at the end of the month segi box gyase sente zivuddemu ziseemu ogenda okulaba abadde n'omudaala ogumu ng'akoze ogwokubiri akoze ogwokusatu bwentyo bwe nkikoze ambulances zino zo za bwereere kitwakomye okwo ne tuleeta boda ambulance boda ambulance ziyambako abantu waffe waliwo emmotoka wetasobola genda boda ambulance ye mukimayo ne mutwala mu ddwaliro boda ambulance ye kukima ne kutwala mu ddwaliro tetwakomye okwo ne tuleeta bodas ku buli stage abaana ba boda obagala nnyo president wange kyovula nagambye nti kambawe ekirabo kya pikipiki buli stage ya boda mu Kawempe twagiwadde pikipiki emwemu eyo boda bulina kweyamba omuntu omwomu bwe babaka abantu 10 nga bakolera ku stage tuba busegi box 10 busegi box 10 obo bwe tububawa ne boda emu buli boda bulina kweyamba omu amagoba nagassa mu segi box n'enkya ne yamba omulala amagoba nagassa mu segi box akabox ako kamenye oluvanyuma lw'emyezi 3 sente zirimu zigenda kugulira boda eyo bwentyo bwe nkoze okulaba nga nkuliyetingawo emirimu mu Kawempe division obo kiraba nkuliyetingawo emirimu mu Kawempe division okulanga abantu bange beekulaakulanya kati abantu babeera nga bamaze okwekulaakulanya oba mukiraba abantu babeera nga bamaze okwekulaakulanya kati awo batoyina kyobagamba kubanga abantu waffe gavumenti yene bakozesa ensobi nga mu nsawo tebayinaamu kantu naye omuntu bamaze omuwa segi box omugamba noonya akaluka akyagulanyi asobola okulaalira omugamba yiwawo omubiri ewaka ekyokulya gyekiri asobola okulaalira tasobola kulaalira alumba nalo kubanga ewaka abayinayo ekyokulya mukitegera kye mbagamba then ng'alumba nalo n'omuga alwanira wini ya president waffe twakye twetaaga abantu waffe babeere empowered bakulaakulane ate nga bwe bakireyiminga wini yaabwe bakireyiminga victory bakulaakulane bwe bakireyiminga victory bakulaakulane bwe bakireyiminga victory awo eno Kawempe North ennaku nabagamba 10 nga mazo gikulaakulanya sofa Kawempe North ekyakulaakulanidde mu mwezi gumu n'ennaku 10 lwaki fe twajja kola tetwajja kwebaka abantu betaaga service delivery kama wange Robert Kyagulanyi Sentamu yangamba Segirinya olondeddwa kolera abantu kyeyandagira olondeddwa kolera abantu nemuga president ensonga njiwulidde bulungi nnyo era bino byenkola kunya president okunyonga yange etikati nedda okoze bingi nnyo wummuza awo nja kuwummuza ne president buli wabanga angamba nti kola sijja kuzikiza because president yangamba Segirinya oyina okukolera abantu kyekikulondesezza era ekigambo kye president nenkiwuliriza nnyo bango oye mukama wange kyangamba siddamu oye mukama wange kyangamba siddamu president Kyagulanyi kyangamba siddamu yanga Segirinya kolera abantu nemuga president bwogambye nti era president manyi ali happy nnyo
n'emirimu nga bwendi mu kugitambuza kubanga kyekyandagirwa. Mukiibi Lonex angambye neetaaga Segibox. Mukiibi Lonex oliwa Segibox eno okwawukanako n'ebirala. Segibox eno yo yakawempe North yokka because akantu ke tugaba kaba katono nnyo. Kati gwa oba oli wawala mbasijja kusobola. Segibox yo yakawempe tebuuka bawundale yakawempe. Yekoma mu kawempe kujja ka ambulance eddwaliro ddyo lya buli muntu yenna. Eddwaliro n'aba NRM tugenda kubajjanjaba. Tetwagala kubeera nga bo empisa gye batuyisaamu. Eddwaliro n'aba NRM tubajjanjaba. Aye twagala nnyo NRM alwanire mu Kawempe North Hospital tumujjanjabe awone. Adde yagambe bakama abenti banemba bulire kino sikirabanga. Babo bali mu amalwaliro gazimba esente zigula ezandiguze ddagala malwaliro bagula mundu na tear gas na masasi. Kati fe twagala n'abe n'alemba je mu Kawempe North Hospital tubajjanjabe bawone badde bagambe mukama waabwe nti omanyi NUP yatujjanjabye twawonye bategere Uganda empya eddwaliro lyaffe teriboola mu kala teriboola mu ddiini teriboola mu ggwanga buli muntu yenna tugenda kumujjanjaba dwaki n'aba NRM tugenda bajjanjaba ekyo kyo mujja kunsonyiwa kubanga kintu kyekikwatagana n'obulamu ekyo kyo kirala. Gwe tutawa mulimu wa NRM okujjanjaba. Bo badokita ba NRM tetubeetaaga. Badokita nga ba NRM bo tetubeetaaga. Naye abe NRM okujjanjabibwa ekyo kyo tukinako mutawaana. Naye dokita nga we NRM akole mu Kawempe North Hospital ekyo nedde ekyo twakiganye. Era obanga oli dokita nga oli we NRM ngoyagala muli mu Kawempe North Hospital bambi tusonyiwe bambi. Naye obanga oli mulwadde ng'oli wa NRM oyagala bujjanjabi mu Kawempe North Hospital gwe jangu. Jangu. Naye ng'oli dokita era lwe yankubiddawo nanga Mr. Update ndi dokita. Ne mbuuza nti oli dokita olina mwoyo gwa ggwanga nti President woyaani anti kakati nagira kasita yananagidde wa omuwagizi wa Kyagulanyi tananagira omuwagizi wa Kyagulanyi tananagira olumubuuza nti oliwa owagirani agambira President Kyagulanyi naye omuwagizi we NRM omuwulire omugamba nti ogwawa ogenda owulira nga agamba anti ayongerezaako ebisonga ebirala ng'omanya ono dokita leka we NRM. Badokita be NRM seetaaga naye obujjanjabi nga tujjanjaba wa NRM bo tugenda bubawa. Kyole eddwaliro lyaffe n'abe NRM tugenda kubajjanjaba tetwagala bo bawone. Actually njagala nnyo tujjanjabe nnyo abe NRM bawone tubalage kye twalinga twogerako ekya Uganda empya. Kye twali twogerako ekya Uganda empya bakitegeere ti bino bintu bali boogerako basegirinya okufuna obujjanjabi obw'omulembe. Obutali mu kusosola. Era obanga oli wa NRM oyagala kujja mu ddwaliro lyaffe okujjanjaba bambi gate nzigule jangu tukujjanjabe. Kati gwogendeyo weesootinge wekka. Ogendeyo weesootinge wekka omanye nti bannange nengende eno ne bansijanjaba ne tujja ate gwe kufaako ate wa NRM mu ddwaliro lyaffe erya Kawempe North tugenda kuwa keya gy'otalabanga. Tugenda kuwa keya gy'otalabanga. Kubanga twagala bavu batubajjeyo eri gye bali. Kati bwajja tumuwa keya ne tumuvuba. Tumuwa keya ne tumuvuba. Tumuwa keya. Tugenda bawa keya nga y'amaanyi nnyo mu ddwaliro lyaffe erya Kawempe North. Kye tutasobola bakkiriza kukola owe NRM tetumukkiriza kukwata ku mpiso. Tetusobola. Bw'okuba omuntu waffe overdose. Bowo leka empiso yo sibakkiriza gikwatako. Awo nedda naye okubajjanjaba nga balwadde ekyo Mr. Update tetuliimu kusosola. Ne orphanage center yaffe n'abe NRM tubaaniriza ku ambulance owe NRM mulwadde tekigana kukuba simu tubeegayiridde. Katuli twayamba waliwo gundi chairman we NRM yafiirwa maama we mu Kawempe ne batukubira essimu natuga Mr. Update chairman we NRM wanafiiridwa maama we naye bwe bakubye ambulance ejje patrol ye yajja nga baagala mayiti ya maama waffe afudde azaala munna NRM chairman Kawempe bagiteeke wansi mu kabangali ne bangamba Mr. Update tukwegayidde leeta ambulance mu dakiika
londa transport ali abatuuseeko ne bamusitula maama waffe ne bamuteeka mu ambulance bulungi nnyo nevaawo awo negenda era wenaalemu olwadde oyagala kutwala mu ddwaliro ambulance yaffe weeri ofiiriddwa oyagala kutwala mu ddwaliro ofiiriddwa oyagala kukuyamba muki ambulance yaffe weeri tetugenda mu bulamu nga tutaasa bulamu ne mu buweereza banaye mugenda kunsonyiwa Mr. Update omu tetuliimu kusosola ndi mukulembeze bw'owangula oba w'abantu bonna kati nawangula Mr. Update ndi w'abantu bonna tulina obbaweereza tetwagala tubasosole nga bo we bakola twagala kukola bye bakola ffe twagala tubeere banjawulo abasajja abo batuyisa bubi ffe tetwagala bayisa bubi Duli nali ndi awo nyina we nali awo mu kifo ekimu nga njogerako n'abamawulire mba ndi awo nga Isima Kalevu anguddeko awo Mr. Update enjala ennuma abasajja bankozesa ne bansuula n'alaaja naawe afukamidde akaabye Isima Kalevu munnange bansuula saamanya nalina kuwagira Kyagulanyi alaajanye ne ngamba nti kijja kumpisa bubi babike Isima nti afudde enjala ne wankubadde mubi nnyo naye okumubika nti afudde enjala ne ngamba nti ng'omukulembeze sinza kwagala musajja atono bamubike nti afudde enjala njagala kamugulire emmere ne mugulire obuwunga n'ebijanjalo njagala abeerewo alabe Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'afuga eggwanga lino Uganda ategeere obukulembeze bwe twogerako buyina kubeera butya actually sagala nze muntu wa NRM kufa njagala bonna babeerewo Kyagulanyi afuga eggwanga nga we bali balaba tubalage Uganda empya gye twabategeezanga era nze sagala muntu we NRM afa era omuntu we NRM bw'afa mpulira bubi because lwaki njagala nnyo bonna babeerewo Kyagulanyi agenda okufuga eggwanga bonna nga we bali bwe bati tubalage Uganda empya gye twayogeranga nga balaba bagambe bane mulaba bannange bo bennyini bekonsolinge bokka mutima kyovala bayisima yalaajana afukamiddeawo ange Mr. Update enjala egenda kunzita enjala enzita nenga nti muno sijja kukkiriza musajja kufa njala ne mugamba aye ne mubuulira essente nga bwe nazimuwa enkozesa yaazo namuwa emitwalo gyali 10 ne mugamba gulako ebijanjalo gulako obuwunga kuba nazimuwa nga ngambye enjala ye muluma ne muwe embalirira yaazo sitera kuwa abantu mbalirira nga mbawadde naye ye Isima namubuulira enkozesa yaazo ne mugamba ebijanjalo ne mugamba buli lunaku alyeko koota n'obuwunga ne mugamba buli lunaku lyako koota kuba tetulina ssente ndala za kwongera bwana Isima nangamba obuwunga ngenda bukwata bulungi n'ebijanjalo saagala afe njagala nnyo Kyagulanyi agenda okufuga nga bayisima abo weebali nga baswala bokka bayita mu kibuga omuboogera bokka twatwababuulira ntubagamba nti omuntu alina enkulaakulana y'eggwanga Uganda bamuyita Kyagulanyi tuli mu lockdown mwe mukimanyira Kyagulanyi singa tebabba kalulu kati singa alina solution ya lockdown ni abantu bonna bali waka bafanjala eno government bawoza sente ate katugenda zibawe bati ate katugenda kuwaako bano tugenda gira bweti Honorable Kyagulanyi yekka ye yalina solution ya lockdown eno pandemic gye tulimu ey'okubeera nga abantu bali waka mbabuulira singa tebabba kalulu kaffe singa tewali muntu afanjala abantu ati sibandifudde bulwadde bulala oba covid nenga sinjala naye kati obudde buno covid yatta abantu n'enjala etta abantu covid yatta abantu n'enjala etta abantu ati si bulwadde bwe bwandissa abantu naye nga si covid naye olwaliro abantu bafa ne oxygen mu ddwaliro nga taliyo nga Kyagulanyi president omusawo amunnyonnyola atya era Kyagulanyi yandize nga ababuuza aba basawo mbulira oxygen yaweddewo atya omulwadde n'afa ebyo yinza bimunyumiza kubanga alina spirit of nationalism tosobola bimunyumiza mukakati oxygen aweddewo kakati oxygen aweddewo omulwadde n'afa oyinza bigamba president Kyagulanyi tosobola kyovulaba babba akalulu kaffe awo bayisima be bamu kubawagira okutubba akalulu kati balaajana bakaaba tulina kyakulya tetulina ki naye bwe mulabako eyo mugambe ebijanjalo bye namuwadde n'obunga namugambye abikozese bulungi tetuna byakumwongera budde buno kuba abantu baffe abali obubi bakyali bangi wabula nayagadde kuba yambuulidde nga nti Mr. Update mpozi onoweereza ambulance nga nfudde enjala kyendakoze ne muwembalya ne mugaya ebijanjalo koota n'akawunga olyako koota era mumulabe eyo mumugambe tamalaawo ebintu amangu kuba tetulina ssente za kumwongera oza mukitegedde ekyo
abali ku the updates online page. Lwecho embeera eyo bweto bweri fe Kawempe twasazeewo okubeera nga abantu baffe tubakolera, abantu baffe tubaweereza, ngate bwe tulwana n'olutalo olw'okulaba nga abantu baffe baganda baffe abali makomera banunulwa. Bannange mbeegayiridde, tulina baganda baffe abali makomera, okuli Mubiru James, okuli muganda ffe Machete. Muganda ffe Machete akyali mukomera, Mubiru James ali mukomera, waliwo ne muganda ngo omulala Munyarwanda. Munyarwanda bambi naye ali mukomera, abaana baffe abali makomera banne nabo tubalwanirire bafulume. Tubalwanirire bafulume. Kuba tewali nsonga lwaki bali mukomera. Akalu kaffe wakanyaga n'okatwala. Ate n'abaana baffe n'obasiba. Banenze nali mukomere ekitalya, manyi ekiri ekitalya. Manyi ekiri ekitalya. Gwolabe embeera abantu banyiga bali bweru. Naye gwomanyi ekiri ekitalya. Nze kendi banyumiza kitalya mwenna mujja kukaaba amaziga amazima ga Katonda mu ggulu. Kendi banyumiza kitalya mwenna mujja kukaaba. Siba wanga mbozi y'ekitalya. Nkyabalinda bonna abaana baffe bonna bafulume then ndio kemba we story y'ekitalya. Because bwe naji wakati bajaga ate asegirinya story bwe yagiwadde yensonga lwaki abaana baffe bakyabalemezaayo. Njagala bba wa story y'ekitalya yonna. Katusoka tulwana abaana baffe bana bali abalala bafulume omuli Machete afulume bambi Mubiru James yali ku military emakindye. Sajja teyalayira na kulayira. Nolwekyo tusaba abaana bafaawo bayimbulwa ni condition tebalina musango. Omusango gubavunaanwa kuwagira Robert Kyagulanyi Center tewali musango mulala gwonna gwe bavunaana okujjako okuwagira Robert Kyagulanyi Center. Nolwekyo tulwane tulabenga muganda waffe Mubiru James afuluma Machete bafuluma bambi bali mukomera. Kati wali muganda foyo bamuyita Munyarwanda wa Bobby. Omwana oyo bambi bwe twalinga ekitalya nga yatulambula era yajjanga n'annambula Mr. Update bambi ne bamukwata ne bamuyingiza ekkomera. Kanu imagine hali mukomera bamukwata nengo omusango ogubavunaanwa kuwagira Robert Kyagulanyi Center. Nze mwalabanga ndi ku Zoom ekitalya ne baleeta abasirikale ku cross examination bababuuza segirinya mwakwata waaki nga tebalina kye basobola kwogera. Era banaye kakoso mwaganya guno nebaze Council Medadi Segona. Bannange nupu tulina abasajja abali brilliant ne Council Medadi Segona musajja w'amaanyi nnyo bwongo bwokya. Council Medadi Segona ye drone ya people power. Drone ya people power. Bwe bakubuzanga tuweyo drone yemwe ya people power bamuyita Council Medadi Segona. Eri drone Council Medadi Segona yanyiga abasajja bali abali banumiriza nindi okwankulabira bwe batuuya n'empali. Gwe badde okimanyi nti oyo omusirikale wa mini price contradiction gye yakola n'okubagana n'ebigambo ku olwo n'omulimu gwasana wodda bamugobadda mbu yalabisa poliisi. Oli Council Medadi era okubuuza tuweeyo drone yemwe ya people power owangayo Council Medadi Segona lwange emisapuliti nawe oli drone ya people power. Council Medadi Segona muganda wange oli tatudde kalala yanyiga abasajja nali kitalya bwenti nendabya ddala nga akaduukulu nkafulumye. Council Medadi Segona yabanyiga era Council Medadi nkusaba tongere n'okulwanira bambi abaana baffe bano abakyali makomera bambi bafulume kuba balina famire zaabwe. Famire ngezaako nnyo ogendayo zitwalira ku buyambi naye tekimala kyetusinga okwetaaga be baana baffe okufuluma. Nenga nebaza Council Medadi Segona muntu agingirikaawo kubanga yakola kinene nnyo Mr. Update okufuluma. Yakola kinene nnyo Mr. Update okufuluma. Yakola kinene kuba Mr. Update singa Council Medadi Segona yalemererwa osanga kati singa Mr. Update mwanzi kadda ne Council Segona. Thank you so much. Omuntu omulala gwe njagala mwebase Katongole Julius. Katongole Julius oyo musajja wa kabi nnyo. Katongole Julius naye yakola omulimu gw'amaanyi nnyo. Okumanya abasajja abo tebaswala. Bakwata omwana Sky Soldier ne bamusiba ekitalya ng'omwana ali under age. Abasajja bataswala bankula kyabo. Omwana Sky Soldier mwana muto ne bamuyingiza kitalya n'agamba guti munnange ndi mwana muto myaka 15 ne bakwata Sky Soldier ne bamuteeka mu kkomera eri abakulu. Omwana twali naye ekitalya nenga n'abasirikale tebaswala kulaba nga omwana omuto alimba sajja abakulu. Bamusibidde eyo Sky Soldier bamusiba paka
lwe batabaagana baffe ba Eddie Mutoba Nubianiri ne Sky Soldier ne bamala ne bamuta naye nga weewuunye oyo mwana yandibadde yateebwa dda kuba bamusanga ku convoy ya president waffe ng'atunda masks omwana anoonya ssente za school fees ne bamukwata omwana ne bamusiba Sky Soldier omwana n'abeera mu kkomera n'atulugunyizibwa n'awanikanga omukono ng'ali mu kooti ya Guti nti munnange n'endaga muntu yino njirina naye ng'omusajja Guti tawuliriza amazima ga Katonda mu ggulu ne basiba omwana omuto gwe bamanyi nti ali under egg can you imagine ne bamusiba sajja abo okumanya tebaswala Sky Sojja obuze ku bantu Sky kajja babuzeeko Sky kajja babuzeeko kusiba otya Sky Sky mwana wange mba naye wano tuba naye ku ulinzi wano mpola mwana Guti oyo mwana yerabisa Guti yerabisa nnyo mugamba mutya mwena abatulaba nayo najja musinzira okutulaba soko babuzeeko Sky amanya n'eddoboozi nze Sky Soldier abasinga abamanyiri akyali mpaka eryo Guti yali ntuma nalisira nalinnya nagenda okutuuka mu kooti y'amagye nga Guti aŋŋamba gwe kyali mpakeni obeera gundi ntimugambe ate erinnya walijjawa yambatiza Guti naye abatiza yanambatiza erinnya n'akola biki ne mugamba munnange nze ndi mwana muto sitolina kunteekamu eno kooti biki bikisirabangako na ku mmundu gyoyogerako na ku masasi goyogerako n'alayira n'agamba nedda ssebo twakusanze n'amasasi nga 3 olunaku lwangamba okunsanga n'amasasi olwedde nali mu kkomera nengamba omusajja ono alabika alina ebimukuba n'atusindika ekitalya twamala emyezi ennaku 195 gye twamala ennaku 195 naye nga Mukama ali ku saidi yaffe Katonda ali ku saidi yaffe era twawangula ne tumala ne tuvaayo Katonda olwali okutuuka bwe batugamba muli wa Guti eyatwaniza nyine yatugamba nze ndi wa Guti yali musibe nze maze wana emyaka 10 sigendangayo n'agamba ate mmwe abali mu politics muli ba myaka 2 egamba ebina ne bisoka ne bitwesala nene tumugamba ffe Katonda ali ku saidi yaffe ensi eri ku saidi yaffe n'amateeka gali ku saidi yaffe oba akola ki bajja tuta ne wajja n'omulala naye n'atugamba mukyali ku ebyo nze maze wano emyaka 9 Guti tampitanga yansindika eno myaka 9 eyo kooti teyita era ffe baali batulabanga bamalayika olwatuletanga mu kooti nga batuyise nga gamba mwe mukikola mutya era ensonga lwaki twagala tusaba bwenkanya omuntu atali wa magye baleme mozisa mu kooti z'amagye omuntu atali wa magye tukiddamu bannange na Uganda mwenna bwanga toli wa magye tebalina kukozesa mu kooti y'amagye nedda tetujja kikkiriza ekooti y'amagye ekubatiza n'erinnya nekubatiza n'emyaka nekubatiza n'emyaka negamba wasomera ku lubiri SS nova nga tekumanyi nakumanya naye kati ngenda kudda ku ssomero olugulawo amasomero bwe tuti ate n'ekirala Segirinya Muhammad Foundation and Orphanage Center egenda kuba eggulwawo mweno wiiki yeyinje tulimu eno era nga nzagenda okuba nga ndi mu office Mr. Update wammwe omulimu yagumpadde nange atuula mu office tuula tetuliko kusosola mu mawanga likusosola mu ddiiri kusosola mu kkala buli omu n'ab'Ekenya batandise okuba amasimu ab'Ekenya mu Orphanage Center tuleete abaana koffe tewali buzibu ab'Ekenya bakuba essimu Sudani bakuba amasimu bagamba Orphanage Center eggulawo di bannange abaana bali eno koffe keggulewo buli omu sina kyaggwanga kino kyo kigenda kuba kya international Mr. Update yajanga kibunoomu era abantu b'Ekampe North
mwaba muteeka mu buyinza era ajja kukola ekyo kyennyini kye mwamusindika okukola kubanga mwalaba nga obusobozi abulina era ne mumusindikayo era naye tagenda ennaku ekikumiza yabasuubiza ndoza mulula byonna abikoze byabasuubiza orphanage center eddwaliro ambulance 2 zizasookera ddala etambula mu Uganda yonna neya wano mu Kawempe North Hospital etavaawo etambula mu Uganda yonna edduka eringa sasi nebanga eri kotido ng'oli 40 n'okuba essimu booti oli omwana agivuga yawangula award ya 2019 mu basinze okuvuga ambulance aba yatuuse dda kyovola byagula mpya ate wali byakwekwasa mbwate yaweddemu omukka mbwate ekoleze eki n'amafuta mubeeramu agalizaavu ebidomola bibeera muli mu ambulance agalizaavu kigamba nti ate nimutwala mulwadde mbwate tukyame tufune amafuta nedda dakiikemu nga batusedda mu ddwaliro bakukozeeko dda yo munda yo nga yo nayo ebirimu kusana okutuuka munda n'owoneramu naye ogamba nebanga bakutwala Kampala olusi bakujja 40 naye ogamba nagamba otaba mulwadde awonye ebyo byonna Mr. Update Segirinya Muhammad wamwe gwe mwakwasa byonna tugenda kuggulawo orphanage center mu nnaku ezitali zaawala n'eddwaliro ligenda kuba liggulwawo mu nnaku ezitali zaawala mu butongole eddwaliro ojjanga bw'oli buli kimu okisangiriza yagamba ngu ate ojje n'ebbaafu ojje n'ebiki nedda byonna ojjanga bw'oli kusoolyamu nga obulamu tebutambula bulungi bwe jangu yesewo lwaki abalwadde baffe twetaaga bajje nga tebalina kye baleese omuntu ayinza okujja mu ddwaliro okujjanjabibwa ate najja ne blanket naleeta ebiku mu ddwaliro naleeta enkukunyi mu ddwaliro kati kyova olaba twagala nnyo omuntu ajjenga bwali tojja na kintu na kimu gojja na mulwadde blanket yagisangawo emmere newaba asuze emmere agisanga mu ddwaliro kubanga tutya n'abantu bano omuntu ayinza okuleeta emmere nga si nnungi ng'erimu obutwa oba okitegeera gyensonga lwaki twetaaga nnyo omuntu azze mu ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital buli kimu tube nga ffe tukimuwa okutandikira ku mmere okutandikira ku blanketi okutandikira ku kimuli kyonna ojja kisanga awo naye tutya ebiku oyinza okujja n'ebiku olanze ebiku ebyatulumya ekitalya sikaye ebyo ebiku gwekimanyi nti ebyange babireetanga special nziralisaba nku genetically modified bed bugs oyinza okukadda muno okwogera genetically modified bed bugs biku ebyembala biba ebiku ebyembala ng'oliwo onogamba nti genetically modified seeds oba genetically oba modified animals kagamba ebintu ebiba ebigimu ebiku ebyagejja ekiku kikuluma ekiku kikuluma nekibanga egundi nekibanga ekiyenje ebiku byannumira ekitalya muganda wange Sky ebiku byannuma kati nze biri ebiku nali naludubira kati engeri gye mmanya ebiku omuntu ayinza okujja mu ddwaliro lyaffe najja n'ebiku kyobula twagala buli kimu okikole ki okisange wali ekyokubiri abajja mu labor ward yaffe okuzaalirayo omala okuzaala ofuna bino wammanga ofuna maternity package mubaamu sukaali mubaamu sabbuuni mubaamu obusera mubaamu amata oba okitegeera then ate n'obugoyi bw'omwana ogenda nabwo kati ate wetuvaawo n'ogenda ne kiro z'ebyenda 2 ekiro z'ebyenda ezo 2 azikuwa mwita ghetto speaker Mugerwa yali in charge of byenda Kawempe North Hospital bw'ozaala abalongo kiro ziba 4 ez'ebyenda bw'ozaala abaana ababiri kiro ziba mmeka ziba 2 bw'ozaala omwana omu kiro ebeemu kati kiri gy'oli lubuto ofunyirwa abalongo oba ofunyirwa mwana omu gyokoma okufuna abaana abangi mu lubuto ne kiro gyokoma okufuna ebyenda ebingi ne ku maternity wali era gyokoma okuzaala abaana abangi gyokoma okuwa ebintu kati ngaliwo omukyala gwe nalabye Nigeria yazaala abaana
bali 10 kitegezo ente namba yonna abagitwala tuba tumuwa kati kalamba tuba tukwata ente namba oyo okati ngoyo abazadde abaana 10 mulundi gumu ngo bazalidde mu Kawempe North Hospital gwe tukwata ente namba ne tujikuwa kuba kati kadugala mu farm kuba kati kilo zebyenda tuba tunazipima tutyezo ez'abaana oyo tumuwa kati kalamba ne tumuwa n'omukinjaji n'agenda naye nalongo tukutadde oyo aba nalongolongo n'abalongo ne tumugaa nti genda ne tumufunira omukinjaji awo geto speaker abatuwa omukinjaji n'okola ki n'ogenda naye kitegeeza gyokoma okuzaala abaana abangi n'ebyenda okweyongerako kakati gwe kiri gy'oli oyagala zaala babiri oyagala zaala omu ne kati okuva twataddewo ofe eyo abantu bonna baagala kuzaala balongo yettabu gye twafunye ekizibu buli muntu yenna agamba kati alwana kufuna balongo buli omu kati kyalwana singa kale nzaala balongo kiro ziba nnya ez'ebyenda zogenda nazo oba okitegedde obugoye bw'omwana ogenda nabo sukaali ogenda naye sabuni ogenda naye kitegeeza nti omuntu azadde abalongo mu Kawempe North Hospital ate gwe okifunamu nnyo nnyo ne bw'ozaala 10 abaana 10 gwe oba ogenze na nte namba ente twali tulina gwe tugenda kati tulina kuwa kiro mmeka olw'ezebyenda nga ziri mu nte mmeka bali kitukuweesa ebyenda maama ofune ebyenda ebyo ng'omaze okuzaala ntwetaaga amaanyi gakuddemu mangu amaanyi gakuddemu mangu abaana bonna abazagenda ozaalibwa mu Kawempe North Hospital mugenda n'obugoye twaleese endibota nnamba ez'obugoye ziri awo era Sky Soldier ebyagenda kubaira nga yakola ki yabikwasaganya kakati tulinamu abaana baffe bamulekwa babaana bafiira mu struggle bali tanabu Kenya ya Sini Kauma Dani Kyeyune era Sky Soldier eyo department yonna yakola ki yagirimu kyobala Sky Soldier tulina yiwano afuna training eyokula abaana abo bango bakolamu betaaga ki then ajja kuba afunamu n'abakyala abo abakulukulu abamaama abayamba ku baana abo nga ne Sky bw'amanutalinga bw'abalagira maama mukole kino mukole kiri abaana bafaabo ababalwanyi abafiira mu struggle tulina okubeera nga tukola ki tuyimirira nabo mu mbeera yonna nolwekyo ekyo nakyo twagadde tukibategeeze abali ku the updates online page ti mbwozaalira Kawempe North Hospital kati buli muntu gyayagala okukola ki gyayagala okuzaalira Kenya bakubye amasimu n'ekirala abantu twetaaga facilities zonna ogenda kuba ozifuna mu Kawempe North Hospital eza Nairobi Hospital Aga Khan Hospital Mercy General Hospital nga bw'okola ki nga bw'otuuka eri ate bakulifalinga kukola ki kudde eno mu Kawempe North Hospital oba okiwulira walwange ne Bosco bw'anajja mu Kawempe North Hospital tunamujjanjaba ekyo Sky agenda okiddamu bangabe Bosco bw'ajja mu Kawempe North Hospital Mr. Update ono omujjanjaba Sky ekyo kakiddamu Sky gw'oboddamu abasawo tebamudduke bokka abasawo nga bo bayinza okudduka ne kubanga ffe ambulance yaffe bwagikubira essimu nti munnange omusajja ali bubi ambulance yotegaana naye abasawo banamutandika batya naye ekyo ensonga eyo y'abasawo be banasalawo bagamba naye Bosco bajja gamba engeri gye yekaddiidde awummule tumuleke awummule singa abadde mutototo nga Bosco muto mu myaka 4 mu 5 obujjanja bagenda kufuna naye engeri gyakaddiye ne bwewummulira munnange twali tukyabanyonyola eddwaliro berigenda okubeera oba wakatuuka booti oba onywa yogati oba onywa lukuzedi kyoyagala kubanga soka tukuwa emmere gaba appetite kubanga obulwadde busoka kutta appetite basoka bakuwa emmere ereeta appetite mala ofuna appetite emirimu nekitambula abasawo ne bakuyikira nga 10 buli omu alina kye bamutraininga akugjako omusaayi akukebera akukola ki akulongoosa buli omu nga bali awo era eddwaliro tugenda liggula mu biseera bitali byawala zino 100 days twakatambulako ndowooza ennaku 4 ekinene nnyo
kwa 100 days zaffe ezisoose na ku 10 zaffe ezisoose twakatambulako ennaku 4 n'ebyonna bye yabasuubiza byonna bino bizze kati waliwo one year in parliament gye yabasuubiza ate yo giraba edduka one year in parliament buli luguudo lwa Kawempe North chorus tewali yagamba nti ate ebinyatu nina emotoka bweti ate tegenda kutuuka nedda Kawempe North oba okyama waani oba ogenda waani oba ogenda mu ghetto chorus ngekubo lya chorus ekyo bayita one year in parliament nga Segirinya Muhammad yali mu Kawempe North kyekigenda okubeerayo amalwaliro lino lye lisoose lino Kawempe North Hospital naye acha aina branch zagala okuteekayo eno ye head office eno yegenda okubeera edwalire kulu naye agenda kuteekayo amatabe amalala lino liri Kyebando naye ate waliwo abali eri ewala Mpererwe Wannammere naye agenda kuteekayo branch nga gyosookera bw'olemererwa nga bakusindika wano nenga abasawo abagenda okubeeraawo nga bw'olemererwa wali nga bakusindika wano nga agenda teekayo branch nga munnange ebyobujjanjabi kyekisookera ddala tubetaga muli balamu buli omu tubetaga nga ali mulamu musobole okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ali mu ddamula nga kutte ku ddamula buli omu nga mulamu bwati kyova olaba ebyobujjanjabi ebyobulamu twabikutte n'amaanyi ebyobulamu twabikwasiza maanyi mikono ebiri butasamuka butassa mukono mpaka ng'ebyobulamu biteredde ate nga bijja ttereera kubanga eddwaliro twalikoze ne bwoba oligwa eddwaliro lya buli omu Segibox nozazo mwazirabe zazanise Segibox Segibox batukuwa entandikwa noteekamu amagoba gofuna oteekamu 20% zoyagala percent joyagala ku magoba goba ofunye mpola mpola bomala nokasa akabox ate ne omala okasa nokomono gamu mpaka la njagala damu kutereka wekali webuli obox bo webuli de omala okasa no gamba nyalo da muntereke tewata wana ndagenda te kubabazi mu mbaji za kalala nedda jangu ku office ngamba Sky Soldier abox kalina kasiza naye kanyala damu kutereka kalala era nkuwera waka box akalala kwera ka Segibox akalala si agama tate ngende wa mubazi bichi nedda box toileta tulera nambe yo box kubanga batu abalonda bali banji obululu bwali bungi tugamba nti ate tusosolambo ate nedda buli munna Kawempe North buli family oberimu abantu 10 bona box 10 okitegeera twaleta tulera namba tenga tukyaleeta atenga box bukyajja okitegeera byebyo ebiri mu Kawempe North baganda bange mwena abatulaba gye muli foundation ejja kuba eggulwa ebisera ebitali byawala n'eddwaliro ligenda kuba liggulwawo ate tugenda nakola essomero Kawempe North secondary school ne primary ne kindergarten wala bazamu ligenda kubeera mixed primary and secondary tugenda kola kindergarten primary ne secondary ate ne university ja necho sigenda kubabbira bigezo sigenda kubba bigezo bingi bigezo ngenda kukomaawo secondary sagala nzimba mbabbira ebigezo mujja kulaba happening mujja kulaba buchimu happening happenings mugambe oyi Segirinya Muhammad mujja kulaba happening ngapate university bichi nenga Kawempe North Kawempe twagala na jitongola ebere Kawempe Republic nga gwanga kubanga nga buli kyoyagala nga nebo genda yo saba visa weboboli wenakawa ngoyagala genda muko Kawempe
ngosaba visa nenga tugenda bawa free visa muno migala genda kuwa free visa just bobo inendaga muntu ngosala busazi Bosco yaba yosaba visa ne Bosco waliwo tugenda okuteka oligenda okuteka kenati ku visa zaabwe Bosco nga buli muntu anyigiriza bannayuganda anyigiriza bannansi Bosco nabanja oyo wamakomera byabasajja guti nga tubateekako tewali kulinya mu kawempe kubanga lwaki mutulugunya bannansi tewali kulinya mu kawempe nabanja lwaki abantu babawa ssente obasuubiza ssente ziteekamu adjustment buli lunaku lero atasalangako nviiri mu bulamu bwe gwe tugenda okuwa ssente bw'oba ojjukira emirundi gye bakasenya amanyo gyegenda okuwa ssente gweoba okyagijjukira nga bebagala okuteekamu bateekamu obujogoli buli lunaku kati rero badde bagambye mulero saawa nnyo ez'okumakya bagenda bawa ssente tetuzirabye abo bonna mu Kawempe Republic bajja kuba nga balinnyayo ejja kuba yabannansi yamwe bannansi nga gwe olina free visa ojja buzika Kawempe Republic naye nga ebyo byonna bigenda kuhappeninga ekyo kye bayita NUP mwateekamu obwesigwa naffe tetugisobola bavaamu era tujja bakolera wali wagambye Segirinya okoze ebintu ebyalema Bosco ate nga Bosco yali afuga gwanga ddamba byalema Bosco nali kyeyakola bino byonna ebimu yasangawo bisange ate yayonoona byonoone yabyonoona bwonoonyi naye Segirinya omweta agenda sirika agenda tereza byonna byasobola byanabasobola wakiriyo obutalya mmere wakiriyo obutalya naye ng'aterezezza wakiriyo obutalya naye ng'aterezezza naye ng'aterezezze bannange abasajja bali eri bakaaba ab'NRM bayisima bakaaba baashi bakato bakaaba emwajatise tebalina kyakulya enjala ebaluma Luisima yajjanga ine emwajatise yatise twali tumumye sena soka afukamira nagamba mwagala nkole ntya nteke ekifuba ku ttaka nkombe ku ttaka mwagala nkole ki kwaffe okufukamira bw'oba okoma ne tumuwandiikira nga bagenda okukozesa ssente ezo buli lunaku alya 23 kumala enaku 42 emitwalo 10 gye twamuwa tetwagala kudiibuuda buli lunaku alya 23 kota ya kawunga ne kota y'ebijanjaalo ate sikusiika alina okulya boyira aba adiibudde wanga aliza n'olwala nga tetulina nakugulawo eddwaliro aza n'oddwala twagamba ebijanjaalo bya bisiika nga tumaze okugulawo eddwaliro lunaku alya 23 kumala enaku 42 emitwalo 10 tubaliira bwetu mukaliculeeta nga zeziggwako gwe balamu ojja ngamba emwabala gwe balaba 23 emirundi kumala enaku 42 ojja kulanga gye emitwalo 10 ne tuzimuwa banange yeyanza n'abuukabuuka tumugamba ssebo tobuukabuuka tumugamba munnange ffe tuli eno mu NUP gwe wasalawo owagire abo abanyigiriza ndoza olaba amagoba olabye amagoba agavaamu nabagamba luli mutuleyirwe mu campaign nabagamba nga dictator can use oppressed people to oppress you akozesa omuntu anyigirizibwa okunyigiriza gwe naye era ku last oyo gwakozesa anyigirizibwa era asigala anyigirizibwa okitegeera era asigala anyigirizibwa ndowooza kati balaba tebalina kyakulya ate landiroodi amunoonya kati kyakola alina enzigi z'ekyuma asibira wabwere kufulu landiroodi agambe butaliimu yatugamba ke kakodyo kakola yali atugamba temunaba kugulawo foundation nzijembeera eyo kofi tennaba foundation tennaba nagamba kati nkoze nti landiroodi bwe ntuuka mu nnyumba kati nze nsigalirawo eno wabweru kufulu nkiteeka wabweru kati agambe mbu siriimu ekiro tateekako na ttaala tateekako ttaala ayinza okugamba teyayiseewa tateekako ttaala
abera munzikiza akera 11 kufuluma baja abero dibo jamu kwata kumachanga nga kafisa za kafite zinatuka akera 11 akoma sawe munga asoba bwati mpola agula wo mpola olugiterulekana ninge byo nalwa atukawo dictator yamukozesa na mukasuka na musula nagamba mwagenda ku square yakuba ekirayiro kwati kusuvanirero awagide nitumugamba nedda tetwagala gwe kyo wasaba yakyolisiwo mwagenda kwata bible yawanike bwati alayire muzenda inze isima ndayiro kuddamu NUP netumugamba nedda sebo wasalawo yali choisiyo lwaki wejjusa nekati naku zino tachalu pamwe mtwalo 10 yali awe kaunga ne ku kijanjalo naye ruli ngatambula mu butale obumere obugudde bwayagala okulonda ntumugamba nedda gende wakawebake sente zizo emtwalo 10 netujimuwa nenga banaye mwe bale kutula kuberako tugenda kwa tubawereza mwali mugamba Mr Update onogena mu parliament onotwanga updates munange updates tugenda ziba wanga ani mugamba Mr Update wanagena mu parliament feze kitogera kufuna damu kufuna updates za feze bali tufuna nedda ndoza joma alabye yabadde ruwero ngano buli omu yewunya omwana byalema ambulance yadduse 10 kakokola tondeka nyuma negena ne mukima netumutwala mu ddwaliro era amulege tufuna amalungi to omwana agenda kuba bulungi omwana agenda kuba bulungi kubanga eddwaliro twamututtemu abasawo bakola obutassa mukono abasawo bakola betala badde eno abasawo bakola omwana era agenda kuwona ekyo kyebayita Segirinya Muhammad Orphanage Center okitegeera buli omu ne bwe kuba essimu ngamba Sky Soldier mulwadde wuno ali eno kuba essimu enamba eri ku ambulance londe transport ajja kuba yadduse dda kukimeyo esimu yonna gyokuba esimu zibaako 24/7 tezigwako miriro okitegeera esimu tezigwako miriro gwesawo nawe okubira essimu baba agenda kukima yes mwebale kubeerako mwena ababaddeko era tujja kuba tubaweereza ne kati katubasiibule ate update yonna nebeeguddewo nga tujja tubategeeza ekinaba kiriwo baganda bange mwebalire ddala temukowa kubanja bannaffe abali mu makomera temukowa kyembakutira buli naku temukowa kubanja bannaffe abali mu makomera temukowa kubanja bannaffe abali mu makomera na kubanja ddembe lyaffe na ddembe lya buli omu mu Uganda muno neyanzege mwebale kubeerako mwena ababaddeko abasharinze abakoze eki mwenna abakomentinze abalayikinze mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo mweraba amina mukama abatukumire sanitizer musanitizinge munabengalo mwambale masiki zamwe mukipinge social distance kuba tubagala muli balamu yes mwebale nnyo mwebalire ddala